aga pastor Samuel Kalibala nga onayasangiddwawo n'abantu mu church olunabaita okujja okubabala abo ne bamugamba nti tebakkiririza mu nteekateeka eno eya census nti bo bakkiririza mu Yesu yekka nga olwamaliriza ono ne beggalira mu church ye ne bamuleka ebweru era twategeezeddwako ku nsonga eno ani tugenda mu kifo kino ne tukwata abantu bana okuli Pastor Samuel Kalibala, Chitika Joseph, Nakamate Grace ne n'abasirye Shamim nga bano tukuddewo General Inquiry File okubanoonyerezaako nga naye tuvumirira ebikolwa nga bino nga tukubiriza abantu okwenyigira mu nteekateeka eriwo kati eya census mu 2022 ono twali tumuvunaana omusango gwa trafficking in persons era okunoonyereza ne kukolebwa omusango ne gutwalibwa mu kkooti.